Enfunda nyingi nga polisi ne basajja bayo balinyegera ebivvulu by'omuyimbi Bobi Wine. Ng'ebiseera ebisinga ebivvulu bino bibeera bitegekeddwa abategesi b'ebivvulu okuli Abitex owa Abitex Promotions ne Baju owa Baju Events. Abategesi b'ebivvulu bano baddukira mu kkooti enkulu ewozesa emisango gy'engassi ku Twitter we Nakasero. Era omusango guno guze guwulirwa mu maaso g'omulamuzi Lydia Mugambe ng'olwaleero lwe lubadde olunaku olw'okwensala y'omusango guno. Baju ne Abitex wamu ne munnamateeka waabwe Erias Lukwago balabiseeko nga gabeesibye oluvannyuma okumala ebbanga nga tebannakkirizibwa kuyingira. Nga tebannayingira munda, bano bafunye amawulire nti ensala y'omusango eyongezeddwayo okutuusa olunaku olutabategeezeddwa. Erias Lukwago nga ye munnamateeka wa bano agamba nti omusango guno gumaze ebbanga ddene n'olwekyo eky'okwongezayo ennamula yaagwo olutabategeezeddwa kibayisizza bubi nnyo. Ebaddewo okumala ebbanga okuviira ddala lwe baagaana ebivvulu ebyategekebwa Abitex ne Baju nga byakyalenga concert ebyali birina okubeerawo mu biseera bya Easter mwezi gw'okuna wano e Busaabala, Eggulu, Bira ne Mwaluwa. Kitenyamizza wetuuse tetusobodde kuwulirwa. Kosi wayinza okubaawo ensonga ezalemesezza omulamuzi okubeerawo. Lukwagera yongeddeko nti eky'okuyimiriza ng'ebivvulu by'abategesi n'omuyimbi Bobi Wine kimenya mateeka kubanga guno mulimu gwabwe. Era poliisi n'eraga nti tejja kukkiriza kyalenga concerts ezikulemberwa Honorable Bobi Wine okubeera mu ggwanga n'ekiteeka ne mu buwandiike. Tuyina emisango mingi kkooti mwe yalagira nti poliisi teyina buyinza kuwalukusa ku nsonga z'abantu okuŋŋaana, ye yina kukola kyebayita regulation. Ate ekyokubiri, mu Public Management Order Act egamba nti bwe muba nga mukuŋŋaanye olw'okwesanyusaamu social gatherings, mwe temwetaaga na kugenda mu tteeka erya Public Order Management Act. Ye Baju wa Baju Events ategeezezza nti ku Lwokusatu lwa Ssabbiiti ejja baakulangirira ekiddako. Nze ngamba Bannayuganda mwenna mwenna abalaba omusango guno, tulina press conference kunaku olwokusatu okulangirira ekiddako, kuba tetujja kukkiriza kujogebwa. Amateeka oba gagaali tugenda kwesalira amagezi ffe ng'abantu ba bulijjo, tulabe nga tukuusika gavumenti n'okulaba nga tulwanirira eddembe lya Bannayuganda n'okulwanirira eddembe lyaffe kubala nga tusobola okubeerawo, kuba tetusobola kugenda mu bwaki feesi, tetusobola kutandika kutandika ebivvulu gy'emirimu gyaffe. Bobi Wine okuyimba ye professional ye, tulina okulaba nga tulwanirira ne Bannayuganda bennyini be tubeezaamu. Kimanyi buli nti Baju wategeka ekivvulu n'abitegesi. Abaloji bafuna ssente, ababodaboda bafuna ssente, aba media house mwena mufuna ssente, aba KCC ne gavumenti yenyine efuna revenue. Nga tujja kukkiriza ggwanga ne mutali mirimu okulaba nga ate gavumenti yenyigidde mu kumalawo emirimu gy'Abannayuganda. Bano bagamba bafiiriddwa nnyo ensimbi ezitagambika olwa poliisi okusazaamu ebivvulu bya Bobi Wine okuli ekyali kitegekeddwa e Busaabala mu biseera bya Easter eky'e Arua n'erira. Mwende zine kukotu za President Museveni ya zina kwa huyinza. Na ingeri je chiri nti kutukiriza mateka, ale tukirizo kubira kuchitufu, ni tujia mkotu. Omulamu zilidi ya Mugambe oechitiwa, nze muuli ranga, tatera kubira mu misango, na ajisala mbira ya mankwenu. Matumina mubu isi, kila tucha amina mubu isi. Na yobu oli yao, order from above ye Mugambe. Nyesu tegeza banna Uganda nti enteekateeka za Bobi Wine okuyimba ku Christmas, Boxing Day, lumu n'asatumulumu tugenda kugenda mu maaso nazo. Sesanga Steven yakusakidde emboozi eno Kratop TV Agocha. Okabwe jumbira yinyini pulezidenti w'eggwanga yakubidde omulamuzi Mugambe n'amugamba tugeza n'osala omusango ogwo kubanga baalabye ntwabawangudde buli kye baatuma kyonna twakireeta.